Osangibwawa? Sooka kijje mu kamwa nga nze sinnamalayo. Chief Motors tusangibwa wa Bakuli, emabega w'akasomero ke bayita Shalom Primary School. Wali ewa Bakuli. Oyamba osobola okutambukira ku hash Bakuli, bw'oba omalayo akasozi ako, Chief Motors ojja kugiraba, ebipande weebiri byonna biraga Chief Motors. Ngenda kugira ku booda nzireyo nga nkola ki? Nga weevuga. Nange nonsuddeya kino ekigwa okiraba. Abagagga bagamba laba ennaku bano bakama bange. Ate okuva ku olwo enkya lwe ngenda okusayininga mbeere official ambassador wa Chief Motors, nkuba obulango n'awatasaana. Omanyi kiso w'embizzi gyali, tomanyi bwe nsumulula abali baayo kyusinaki. Kati Chief Motors egenda kufuuka ensonga mu Uganda wano. Taata, tweyanziza. Enkya ku lwokusatu olujja ekisumuluzo ngenda kiraga naki. Eh? Ddayo wetulire taata. Osaana na security mugagga kyabuuka. Chief Motors badda kati omukika wabadde ampa nti kyokka okuginona ate gyeri ate 700,000 ate nnya naye 50. Nawe mwagala kumpa n'omukiga mpise ebiyu nga ndi mu kintu. Taata, ompadde kiggwe ssebo. Ngenda kuwayo ente bbiri. Ziri luddawa? Ntungamo. Azireke. Kati ento zinona zireko, ompemu 40,000. Ate kabagala kamera obulira bwafera nze tonyonolya bintu bya mugagga tamirira muli wamma. Taata, Chief Motors enkya sawa 6. Ndaba nga akaaba nti Bizinesi ogikuttemu. Agamba, "Oli kirya bosi wange Chief Motors, oli kirya ssebo." Kale Chief Motors omulala wuuno. Bina liringa endibuta lyakaleega oliraba bambi lisaana mu kikomera neriri wano lizo. Nkyagadde ekyo ekikyala nja kukisabula. Nkyagala kigimu bulungi ebinsawo byakabi ebinyankole. Ekyo hai okiraba bambi. Chief Motors nagenda kukupangira baabwe era okukwatamu muntu tayinza kuwa motoka mumumpeera obugalo. Bannanga, are you serious? The guy has said you come and get a vehicle, start to be an ambassador of the company. Ngenda langa omuyaayi oyo. Bannanga, TikTok, YouTube nakina, ndi buli show yonna, ndi Bulaaya, Comedy City, owa ndi Tabani, ndi luddawa. Chief Motors egenda balakira, ogenda wulira asiranga taaba era kwekyo kyonkoledde muva wala. Njagala nebalizeeko omuyaayi oyo nga naye awulira. Saagala wiiki ejja obunye buba buganye bumpe kulaba bulinga obunjira buleke bumpe bukutuddemu bukakanyadde empewo. Nalya neddogo lyo oba omukazi anyiize simulondoola. Mubawalanga njagala kusiibula, ngenda kwasikamira walala, naye njagala onebaliza omukulu Chief Motors. Taata omukulu Mubawala, omuwulire oba omumanyi? Bosi wange wali omuwuliddeko taata? Atamidde tubyabagamba banna sooka ojje wano, nze njagala obujulizi buwere. Jangu wano naye nga ndebe ddagati ono mulaba bamwita mukulu Mubawala, legendary. Yali bakusimba nakolako ku CBS, nakolako ku TV, kati abeera mu America, yakamalayo emyaka aga, era ye pulezidenti w'abannayuganda e Boston. Ono gwolaba Ye musajja ategeka bino byowulira biyuna convention nakagenda emirundi egi muyuna oluno omuyaayi era musajja wabuvunanyizibwa lwakuba leero byakoze tebiraga nti eh, manyi kati yadda busunju kati njagala omukakase timaliya kyekya agenda mumotoka anebalizeeko mukama wange ngenda mu America is organizing the concert. Omwami Mariachi ente aginona. Bw'oba oyagala kakasa ojja kugenda ku live eya Chief Motors, tugenda kubroadcastinga lwonna. Ate wuyo munnamawulire waabwe Kalengezi John. Ah, ah, mutyaba soosooka munneebalizeeko. Ssebo tweyanziza nnyo, tweyanzeege emmotoka eyo lwakuba otawona yadda Wakiso omwadde amafuta gava Nansana. Nja kusooka ntambulewo gino kozi ate mbangirese towebaza otamidde nebadendako mukama be bali mukwebaza kwata vidiyo Masengere nebalizaako. Chief Motors sebo y'omu ku bateekamu sente show yange yaggwa ey'omwaka oguwedde, kati n'omwaka guno gwennyini yansuubizza nti tuli wano ku tavani lindako. So sebo yenze market yawo Chief Motors ku ground, ono ye brand ambassador. Kakati nga nze market ya wa Chief Motors Masengere, omwana w'emisambwa BBS Fire. So muva wala mukama wange, tata wange yampeereza sente mu show yange oli bweru. Nsaba Chief Motors owe Mariachi emmotoka, saagala oswaze erinnya lyange ku ground nga Masengere. Njagala ojje na booda ku Lwokusatu, ebisumuluzo bireeta wano, akuwe ne kaadi bakuli basi. Ono omumanyi? Eh? Anes kabaka wa movie mu Uganda. Ye musajja asinga okuzanya firimu mu Uganda ennaku zino. Bawubire kabatulo tebakumanyi ssebo. Anesti mumanyi firimu abakyala mumumanyi wuuno wano omuyayi musitalaavu ayagala nnyo Mariachi yajja nalaba ku byekisiru naddayo mu byamagezi bye. Anesti film star. Sooka onneebalize omukulu Chief Motors. Sebo CEO Binyo Nkondo, sebo eryo linnya ly'abagagga olwo Luganda, si lya bano banankani. Sebo toyanza toyanzeeke, webala okujja star w'eggwanga ku bigere engalo ngazi abantu basatu. Webala okujja star w'eggwanga ku bigere. Era sebo, tugenda naffe kubeera wamu nga tuwerekera star waffe, tujje omukolo ogwo tugukwate live. Tulina president wa yona wano, ate tube nga tuli Uganda naye nga n'abali US omukolo bagulaba sebo. Ne Chief Motors erinnya ligazwe, bamanye bonna bava ebweru bamanye nti wano waliwo emmotoka, tebakyetaaga kujja nazo kuba togenda na musenyu ku nnyanja. Be blessed. Byayo twasomanga naye. By the way, era wenafuna emmotoka njagala omukulu oyo nera musaba president noono bakubireyo akalango. Mulimu abantu abasama abava ebweru abapangisa emmotoka, abagula emmotoka nga batuukira wa baasi kiwedde. Mukama akunkuumire enkya okantuuka ennya muba nekyali nze ne bwanajja ku 11 ewendi eyanza tatoba nasikaali omugambo omunyonyola nti nzija kale bosi wange. Kupika kampuni bale kampuni togyeraba, njagala ogende ne kaadi kuva wala ya kampuni. Kampuni era enkya kivumoto kaadi zonna ogenda zimba bakamange balina ozifuna tulage ekintu kigejje paka wa basi onsanyukiddeko muzungu kyala kamaanyi. Hai mama sajja balina emikisa. Omuntu omulala yekanya emikisa abasajja byebiyenje kiyenje mutoyi kiba kimumanyi, ebiyenje biraba. Olaba omuntu n'omwegomba nga ekiyenje kimumanyi. Laba abakiga kiki ngenda kwasama obudde kayimba kimaama tukyakaleko. Wangi koyagala konna kanyumire mukulu Kajoba wabanswaliza yakava musuya station wabanswaliza kayimba ki ajati terulimu kansabire lwani otyaba gyebale mubawala mpayo akayimba tuve wano. Kivumba tonnampayo kayimba nga tugenda.